gatambula nawe. Egwanga eri America chadachi likiriza okubanga likwata basibe baalyo ibaje munda mu gwanga erya Nija. Mukana gafatuliza jukira bakuru omukura Mike Dwanga Abdul Rahumani Tianje wagenda masuno okubanga awamba obuyinza munda mu gwanga erya Nija yasobola okubanga ategeza nti amajege gwanga erya America mukwano gafatuliza gegamugatayaga agebamuge batagala munda mu gwanga erya Nija. Ilani bafani bategeza nti America mugende masuno okubanga mukwasaganya ensonga zamwe. Mukwasaganya amajega mwe mugaje munda mu gwanga erya Nija tetukyabaagala wano. Amerika bintu yasoka nebikalubirira muko abasajja nga bamaze okubanga bakwata obuyinza baganti kakati omuntu yekagwe twagala wano munda mu gwanga erya Nija twagala wo mu Russia. Abamerika tubalabye, abazungu tubalabye, kyonna kye mugenze maso n'okubanga mutukola tukirabye. Kale no n'olw'ensonga eyo twagala okubategeeza mu Abamerika tetujja genda maaso n'okubanga tubeera namwe wano munda mu gwanga lyaffe. Musituleemu ebyammwe, mutambule muve munda mu gwanga erya Nija mugende muyiseeko awalala. Abamerika ne basooka bawalira, bannansi ne batandika okubanga beekalakaasa, ne batandika okubanga beekalakaasa ne bagamba nti ffe tetujja kusobola kubeera nga tuyimirira buyimirizi wano nammwe. Mukwate ekkubo lyammwe muve wano. Jukira, nakutegeeza nti Abamerika bayina enkambi ez'amagye eziwerako. Bayina enkambi y'amagye y'amazzi g'oku ey'okumazzi emanyikiddwa nga Camp Harmonia. Eno bagiyina besi no namba nene. Bagiyina okusemberera wali eggwanga erya Djibouti, okuliraana ekibuga ekimanyikiddwa nga Djibouti City, ate ssaako n'okuliraana ekisawo kyenyini ekimanyikiddwa nga Amboli International Airport. Nkambi nnene etudde oku. Bayina besi endala ennene obwaguuga. Kakati besi eno njagala okutegeeza nti bwe baba bagirina yeba ekola omulimu ogw'okutunuulira emirimu gy'Abamerika naddala egiri military okwetooloola ebitundu bino byonna. Ejjembe lya Africa ne tuyita Horn of Africa wonna eno besi eba egenda maaso n'okubanga ekola buli kimu kyonna bagiyita US AFRICOM, yebanga US Africa Command. US African Command nga bawulaba bwe tuyina eri eya Middle East gye baateeka mu Mediterranean Sea etunuulira ebyo byonna eba bigenda maaso n'okubanga bitambulaawo. Kakati ffe yaffe wano ne Uganda kwe tutambulira na buli kimu kyonna eyaawo eryawo okulaba nti kino ekitundu kyonna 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 Abamerika baba kiyina mu ngalo ttaano. Kati Abamerika bano baasobola okubanga bazimba, baagenda maaso n'okubanga bazimba enkambi zaabwe eziwerako okwetooloola olukalu olwa Afrika, okwetooloola olukalu olwa Afrika ssaako n'ebitundu ebirala. Era nga bayina ezimu ku nkambi mpitirivu wano ku lukalu olwa Afrika ez'amaanyi. Kati ezimu ku ezo mukwano gafatuliza ze zibayina munda mu ggwanga erya Nija. Eggwanga erya Nija lyabagambye walayi birayitalayi Abamerika ne museyi wammwe amayikiddwa nga Joe Biden, mugende maaso n'okubanga mukwatamu ebyammwe, mutambule muve wano. Nga bwe nkutegeeza nti Abamerika kino baasobola okubanga bakikola kuba okusobola okubayambako okulaba nti olukalu olwa Afirika lwonna bagenda maaso n'okubanga balwefunza. Kino kyagenda maaso n'okubanga bateekawo enkambi zino. Era njagala okutegeeza nti Amerika nabo baagala okwefaananyiriza ng'amawanga amalala, oba okwefaananyirizaako ekitongole kiri kya Mossad, nti kati nabo baketta muntu ku muntu. Ye sisitimu yaabwe. Bayina enkambi gye nkugambyeko eri mu kibuga ekimanyikiddwa nga Djibouti, eri mu ggwanga erya Djibouti, enkambi ey'okumazzi. Bagiyina buli mwaka bagiteekamu ensimbi ziri mu bukadde nkaaga mu busatu obwa dola just to kurentinga kifuna kuwa gavumenti eyo senti. Kati bagante ebayambako okulaba nga bamanya buli kimu kyonna nga bwekyongera okubanga kitambula. Bayina enkambi endala munda mu ggwanga erya Kenya, ku
Katutunde chimayi kiduanga manda be. Enonewa ina enkambi endara. Eko sebwa ama jege guange ili Ameriko kukora operationi za weze nja ulu. Kukora operationi za weze nja ulu. Ezomu banga, ezoku mazi, ezoku taka. Bajina wanumunda muguanga ili ya Kenya. Ira, eko de sebwa kula wanga bakuma interests za Amerika kurukalu uwa Afrika. Iranga na ujiri. Wacha no bajiteka ino, bajiteka ino nyesu bolu kumanga ewa yamba na dala kunsonga zaba na febali abaru shababu abali munda mugwanga elia Somalia. Atinu ukulaba kungiri jiba ina ukubanga batambu zamu ko emni mujabu. So, eyo na yujeri wanu munda mugwanga elia Kenya. Wacha ino mbikubu ulida. Mbikubu ulida olu evyo, ebigenda maso no kubanga bitambulida kuyo kweli ndo kweto ulode siyo na agamba kiyo mkuna maikidu wanga kavuma Godfrey wali nyoku wango tuliza gento mahango mkufuna ku www.gloryfm.live ali Kampala tukubuza kosebo wali nyoku wanga kuhuli ala Amerika baina enkambe endala emanyikidu wanga Airbase 101 enerimu chubuge chumanyikidu wanga niyami mwondamu gwange vya nisha atesa akone enkambe endala emanyikidu wanga Airbase 201 eri mu kitundu kimanyikiddwa nga Agadez era munda mu ggwanga erya Niger. Besa zisino ez'amagye Abamerika gye basinga okubuusiza drone zaabwe n'okukola operation z'omu Sahel region. Mission zisona eza intelligence, surveillance, saako n'obwerinzi bwonna obuli mu bitundu ebyo. Amerika ejekolera obukesi bwayo okwetoloola ekitundu ekyo. Ngojekao, Amerika ina enkambe endala obwaguuga eri munda mu ggwanga erya Misiri. Gye bakazaako the multinational force and observers. Guno bagutuumanga mukago, naye ng'era gutuula ku nkambi y'amagye y'abasajja b'Amerika eri munda mu ggwanga erya Misiri. Enkambe eno bajiteekayo kuvadda mu mwaka gwa 1979 lweze ebeerayo nga baga nti bateekawo okukuuma emirembe wakati w'eggwanga erya Amerika saako n'eggwanga wakati w'eggwanga erya Misiri ate saako n'eggwanga erya Isirayiri. Kati eri mu kibuga Kairo gyekwasaganyiza emirimu gyayo era nga beesi eno mukwano gafatuliza basobola okuba nga bateekawo n'ebitongole ebirala okulaba nga bakwasaganyiza ensonga zaabwe ez'enjawulo. Bayina ne beesi endala munda mu ggwanga erya Cameroon ewa Paul Biya kyanewo bagiteeka yesobole okubanga ebayambako okulaba nga batambuza emirimu gyabwe mu nsonga ezo. Kakati Nisha omukulu amayikiddwa nga Abdurrahman Siyanje bwagenda maso n'okubanga akwata obuyinza mu ggwanga erya Nisha mukano gafatuliza yagenze maso n'okubanga ategeeza Kiba Amerika kitufu mubadde wano okumala kaseera ne tubadde tubasaba mugende maso n'okubanga mukwatamu ebyammwe muve wano mukwatamu ebyammwe muve wano. Joy Biden nibasajja bene batula nibagakaga tukoze tya ngabasajja bale bikabale meddeko jukire babigana kutegeeza nti bana basajja banisha bavaayo ne baaniriza bakomando okuva munda mugwange lya Russia nga bata ne batraining abantu. Kasaba ulida nti abasajja abarasho bagenda kujja okutraininga abantu mukwano gafatulisa njagala okutegeeza abantu abawerako mu ggwanga erya Niger baakeera ku bisaawo by'onnyonyi okwaniriza bakomanda abarasha bajje bagende maso n'okubanga babatraininga nga baga nti mu Amerika n'omu Faransa tubalabye wabula tubakooye bagende maso n'okubanga batuviira. Kiki ekyaddako mukwano gaffe atuliza abasajja banisha bali mijiko babde ne bategeeza nga muve wano tetukyalina kusaaga yadde n'akamu n'akeddagala era okukakana eggwanga erya Amerika kyaddaaki bamazedde okubanga bakkiriza ne baga nti bagenda kukwata amagye gaabwe bagaje munda mu ggwanga eryo era basobole okubanga baddayo. Bade bategeeza tugenda kukwata amagye gaffe tugaje esaidi eyo tusobole okubanga tutambuzaamu ko ku nsonga zaffe mukwano gaffe atuliriza ataddeko saako naawe agoberera abasajja b'Amerika era kyaddaaki bamaze okubanga bakkiriza ne baga tugenda kukwata ebyaffe tuve wano wabula ekibuuzo kiri nti banaaviirayo ddala banaagenda maso n'okubanga bakwasaganya
kubanga kirabike gwange lya nisha kakati bagala okubanga baaniriza enfuga ate saako n'okutambulira ku nnono z'omukulu amayikiddwa nga Vladimir Putin mukanaga fatuliza era abakulu munda mu gwange eri bavudde ne bategeeza ne baga nti owaayi okusinziira ku bitambula saako n'ebyo ebigenda maaso katugende maaso n'okubanga tuulaba ku nteekateeka katugende maaso n'okubanga tulaba ku nteekateeka zonna nga bwe sinaatambula saako n'embeera nga bw'eneebeera kinaataasa eggwanga oba nedda kyonna kye kiri kyonna kye kinaatambula nze naawe naye ng'ajagala okutegeeza nti b'Amerika baamaze dda okubanga Abamerika baamaze dda okubanga bakkiriza nti kaakati ebyabwe bagenda kuba babikwatamu bave munda mu ggwanga erya Niger ate omurussia asobole okubanga ayingirawo nteekateeka za pulogulaamu ekitangaza de binoculas ggwanga lya Togo Gwanga ya Togo tugense mu family ya Nasingibe. President wa gwanga eyanda to eya Togo Mike Dwanga Fawule Nasingibe eya Dema mukanaga fe atuliza atadeko saku nawe agoberera chikumi mukaga akatonyeze omusambu. Egwanga ya Togo nze kutegeesa. Nti Togo baze bafugirwa family chenkala ya muntu omu amanyikiddwa nga Nasingibe eya Dema family. Famire enu yakakulembera eggwanga erya Togo emyaka 50 n'okusoba nga bakulembera eggwanga erya Togo kakati mukulembera kono Togo abantu bazze beemulugunya era nga bw'omanyi nti abasajja bwe bakwata obuyinza ebintu bye basooka okukola kwe kulaba nti beefunza obukulembeze kye basooka okukola kwe kulaba nti beefunza obukulembeze ne batwala buli kimu kyonna mukwano gwange mpuliriza eri abantu ne babajjako abantu ne batandika n'okwewuunya ku ki kye bayinza okubanga bategeeza ku mbeera nga bweyina okubanga etambula naye mukwano gwaffe atuliriza abasajja bano munda mu ggwanga erya Togo ne batandika okwewuunya ku ki ekiyinza okubanga kiddako kubanga gavumenti esebalaga nti eyagala kukyusa kyenkana buli kimu kyonna kye bayina okubanga bakola kati gavumenti ngojeko kubanti tata n'omwana bafukulembedde gwanga eri okumala emyaka 50 n'okusoba gavumenti ekyusiza enkuba y'akalulu abantu engeri gye bayina okubanga bakuba akalulu munda mu ggwanga erya Togo bino tubibagamba ne mugantu omuhango ebyamawanga amalala nga birabika biri wala tebiri wala Wachi ebintu omu bigenda okujja wano mu ggwanga erya Uganda nga ffe tetwetaaga kwereega bikya. Fulumu kitwanguyira. Uganda wano bwe baleeta etteeka oba balireese mu paliyamenti oba Museveni akoze ekintu nze wano kinnyanguyira. N'okumanya nti kino Museveni kyaleesere banne oba gavumenti kyereeta kyali kikozeewa. Noddamu ko katono emabega n'otunula mu bitabo. Ogenda okutunula mu bitabo ogenda okula nti wano baakikozesaako bano baakikozesaako. Nikikuyamba obutamenyika nnyo. Togo yayina omusajja amanyikiddwa nga Nasingibe Eyadema. Nasingibe Eyadema yakulembera eggwanga erya Togo emyaka 37 n'ennaku 297. Yafa ng'ali mu woofiisi. Afanga ennaku z'omwezi 5 omwezi ogwokubiri omwaka gwa 2005 ng'amaze okulembera eggwanga erya emyaka 37. Taata ng'amaze okufa mutabani we amanyikiddwa nga Fawule Nasingibe n'akwatamu mu buyinza n'asikira taata mutabani we ng'amaze okumusikira ensi yakuba enduulu n'egamba nti mukkiriza mutya ekyano okusikira taata bantu mutwagaza ki eggwanga teriina bantu balala bategeera bayinza kukulembera ggwanga era mwenna obwongo bwammwe mulimu kapoleji akabaga nti taata n'omwana bwe batabaawo eggwanga teritambula abantu lyaga nti otowaayo munaye bwe tubyogerako bajja kutusiba bwe tubyogerako bajja tulina tukyayina obwana bwaffe buto bwe tubyogerako ng'okutiisa tiisa okulyawo nakugamba nti bannabyafuzi bakozesa obukulya omubiri bakozesa obulimba saako n'okutiisa tiisa ekyo ne balyoka bakulembera ensi ne badda ne mukati kati Nasingibe ng'avudde mutabani we yakwatamu mutabani we bw'akwata maama wanga ne gabatabukira ne basookawo ssebo ne babuzaabuzaawo ne baleeta omulala awo ne bamukontrolingira ku limooti nga bamuyita bofu abasi naho ng'asooka ojja okwatemu kaawo n'akwatamu naye era ne bagaana okumwesiga ly akakwata menda ku 6 mu 8 zokka ne bamugyako ne bagaa nti ffe twagala omutabani
Katumutaba na maiki duanga faule na singibe. Mufunze na banga ya sikide chitawe. Najaa kuatamu obukule mbeze we guange ilio. Kufamu haka kwa biri ya itano mpaka kati. Biri ya itano mpaka kati. Yaka kule mbele guanga ya togo emyaka kumi na munana. Nena kubisatu wa makumi ya itano munya. Nga yaba kule mbira. Kwata makumi ya satu mumusanve ja tata. Gata kukumi na munane jomana. Chokane mutabani wono na ya kuze. Esawa yonabwa avako na omuzuku la inza oku kwatamu. Echinto chitandu so kubanga cheda likiriza vanansi. Katumanye chivadeo. Familia ene mazo kubanga echitege ya ntivanansi munda mugwanga elia togo tebacha abagala. Baba koye. Mukano gafatuliza chivasa ze okola. Kwe kugenda masu no kubanga vategeza. Ndikati akaluru munda mugwanga elia togo kaina kutandi kwa okubanga. Kakubibwa ngabaka isa mupariamenti. Baina kutandika nga waka kubanga kaita mpari ya mente mungwa munda mugwanga elia togo. Mukwano gafatuliza. Edo kusensela kumauli lagani munda gatambu no kufesa idai. Ndiya bakulu wala wika mama zo kubanga bachizula no kuchitegeira. Ndikakati wetuna agama ntikaluru kukaluru. Habasenja bayi nzo genda maso no kubanga tebaitawu. Bayi nza obuta itawu. Katinga chibayi no kubanga bakola. Kuyukulaba. Ndibagenda maso no kubanga akaluru kano waka isa mpari ya menti. Parliamenti yewe genda maso no kubanga kubakaluru. Ii, gukubira memba parliamenti. Memba parliamenti na agenda maso no kubanga ye, ya agenda maso no kubanga kukubira akaluru. Nga akubira akaluru ku president. Gukubira, gomu ganti njagala okubirono. Njagala okubirono. Njagala okubirono. Katina ina agenda maso no kubanga akulachi. Ina agenda maso no kubanga akubiro yogobo ya gala. Abantu munda mugwanga elia togo. No wangu bade wacha agenda maso no kubanga weka lakasi. Ninja galo kutegeze nti embera elabika. Against maso no kubanga echa yongira okubanga etambula. Echibine chiri kurudu lufuga government echima ikiduanga dayanemiki. Para ramajureiti the pepere. Echibine chino echiri kurudu lufuga government chisobo do kubanga chitegeze nti embera no. President never bajirese. Kubanga bama so kubanga wachitegeze nti obuwa gizimba ntubuwa wedeko. Bagala wafune ba member parliament. Beba agenda maso. No kubanga. Baba kubira. Kubanga mubantibacha asobola kudayo ebanga liweze. Ebanga liweze. Ngabada banti embera techa asobola kubanga ebazayo. Irabana waganti chino. Basubudo kubanga wachiteta. Basubudo kubanga beku mirambu kulembeze. Awatari bantu kubanga. Baba gala. Mukwano gaffe atuliza atadeko sako. Nawe agoberera. Enteka teka ngabu egenda maso no kubanga itambula. Mukano gafatuliza gwe aze agoberera ebyafayo byegwanga obebyafayo byolukalu Africa. Kino kyongera okubanga kikulaga ensi yaffe yegenda maso n'okubanga eraga ensi yegenda maso n'okubanga etambulira. Amawanga agawera kwano ku lukalu Africa tuse tukuba akalulu nga akalulu tekali ku nsi. Oba tuze tukyusa constitution nga constitution teri ku nsi. Ntoba kwagala gwa aa nga constitution bagikyusa okulaba nti eyamba omuntu abeera mu buyinza okulaba nga asigalamu. Tudaba bwe bakyusa akalulu mu ggwanga lya Central African Republic bakyusa constitution president asigale mu ntebe munda mu ggwanga lya Rwanda Paul Kagame n'ebyali bibuddugalide constitution nagikyusa mu ggwanga lya Congo Congo Republic Ivory Coast mu ggwanga lya Guinea sakuna amawanga amalala wano gaze. Gaze gagenda maso n'okubanga gakikola. Kati njagala okutegeeza nti ne munda mu ggwanga erya Congo nawo mukwano gaffe bagese maso n'okubanga bakikola. Ate era mukimanyi bulungi nnyo ne wano mu ggwanga erya Congo wano. Mugikwate ko tugikwata ko tembijukira. Tamubijukira wano mu ggwanga erya Congo wano. Mukwano gaffe atulisa atadeko sako nawe agoberera. Enteekateeka esa.